Tewaliwo mu bbaluwa eno we bagambidde nti omwana bamugobye. Mwabafuula aba social media abategeera mwawabye. Ebbaluwa egamba oluvannyuma lwa Tamale Mirundi Junior okumanyiira n'okuyisa olugaayu mu kitaawe mwami Sali mukulu wa kitaawe amugobye okuddamu okulinnya mu makage Sali. Kati kambuuze mwabadde mwagala omwana ajjaavume kitaawe era amugambe mwana gwo nvumye bulungi n'olulala okomangawo n'onvuma. Nina byempulidde nti Tamale Junior mbu atwala kankaka mu kooti. Mutuufu era muwagira ekintu ky'okusibako okutta omuntu olujja kiveeko kinene nnyo. Ekyo kinene nnyo. Kankaka ani amuli emabega okwogera ebintu ebyo oba famire yezana ye musindika. Ekyokubiri njagala amanye si wa luganda lwa famire ebyo abyogeranga ani. Waliwo mwa famire amutuma oba ye yennyini alina lutalo lulwe lwa kwonoona amannya g'abalina famire y'oli. Lwaki mu bakazi bonna ateekamu maama wa Junior? Nze ebyanyiiziza Maria kuta video era ne munyigira ne mutabukira ne mugaba byovuma abantu iPhone naawe togifaanana nga bw'otunula. Wakoze bubi tukkirize. Balwanira buyinza. Baagala buyinza. Buyinza. Ani musika? Si kya busika kyokka ne maali. Senga wa Junior kye yakoze kye yabadde alina okukola ng'omuzadde. Olw'obusungu ng'alaba abaana bamutyoboola abatyoboola okutambula okugenda nga bakyayogera naye. Naye newankubadde kye yakoze ng'omuzadde ebigambo bye yayogedde ebimu byabadde tebikola ki? Byasusse byabadde tebyetaagisa. Junior yalaze okunyooma reasons based to his knowledge. Otya osanga bye bayogedde yabadde tabyagala naye yabadde awo omukisa okuwuliriza. Ate bamugambye komawo n'alaga atambula agenda. Naye n'abagamba musazeewo okusalawo kifo abatakiwulidde. Okyegera kyegamba waliwo kiki kye baasazeewo kale baasazeewo naye walabye obukkakkamu maama wa Junior bwe yaduusizza ng'atudde mu katebe. Kiraga kye bali balamu be nti bamunyigiriza. Wuliriza bali balamu be ye ng'omuntu omukulu newankubadde yabadde na bingi ebyokwogera. Lwaki yabimize n'asooka abawuliriza? Omuntu bulijjo bagamba Abaganda olugonvu lw'obujjogere ge maanyi gaalo. Buli we lugonda lunyweza lusiba. Junior okubeerawo yandibadde n'awuliriza buli kimu ne bakola conclusions nga tazzeemu yadde n'ekigambo nga maama we yabadde oba nga azzeemu ebigambo bibiri mbiwulidde kangende mbirowoozeeko. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala. Kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira. Airbnb home ge maka gapangisibwa nga galimu buli kimu ojja nango ezo zokka. Gasangibwa Namugongo kumpi n'ekiggwa ky'abajulizi, oluguudo lwa Kolansi paka ku gate. Galina sitting room enteeketeeke obulungi, dining, effumbiro kosa n'ebisenge bisatu okuli ne master bedroom. Waliwo wifi, CCTV kamera ziraba ebweru ne munda. Ku kisenge waggulu kuliko amasannyalaze okwetangira ababbi. Inverter etereka amasannyalaze ne gatavaako. Garden nnungi, parking nnungi, gate ya remote. Ekifo kino kyakomodatinga abantu okuviira ddala ku muntu omu, couple, family nammwe abategese bu party obw'enjawulo. Kuba ku namba z'essimu eziri wansi awo. Amanya nze Nsuuga Mustafa, nkola ne Ali Hila Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba Biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. Tuli mu kizimbe kya commercial kwegamba kale arcade mu lulimi olumpimpi. So olwaleero tuli wano eno nga tuli nkola Biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Wano eno ng'era emigaso gya bulijjo gya Biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kwe ziri ku WhatsApp. Abantu bafadde batulaba embe mu videos enkadde badde nga batumanyidde Kololo. Prince Charles Drive naye kati twavaayo twala omukisa guno mbagambe nti nda twavaayo kati twadda ku Grand Imperial Hotel room 28 first floor.
so twavaayo enamba zaffe ez'essimu zonna zikyaliko nga bulijjo just nti twakyusa location. Zerujja omulungi atwaba okwetoola ensi yonna mugamba mutya mwe bali kubanga mugoberera programu zaffe ez'enjawulo andi ne Senga Maggie batandise okuleeta ensawo z'abaana ezisoma. Mujja munguleko by the way ntunda ensawo wali ng'oyingira mu kikubo omulyango ogusooka edduuka liri ku level 2 ntunda ensawo kuva ku nursery, primary, laptop bags, chest bag, cross bags, abagenda otambula amawanga n'obusawo bonna mbuyina abagenda safari nazo nzina so mujje mumpagire. Enamba y'essimu 0704 391505 ne 0775 3432 ojanguyizza nnyo somako emu mpola mpola. 0704 391505 and 0775 kale Senga Margaret ekimuleese z'ensonga eziriwo ku social media. naye sokoleka empiseewo nina mukwano gwange Alexander Ndugwa yandaba Kafton bambi ensanyusa okuwuliza weebale nnyo balina olukuŋŋaana e Canada mu December nga 6 ogwa Africa culture nzikiriza ndisome wano bannaye annual African Canadian International Talent Exhibition and Fireside Gala batunulira ebyobuwangwa byonna eby'Abafirika byonna so bambi mugende ng'ennaku z'omwezi 6 okutuuka 8 December abali mu diaspora abali mu Uganda musobola okugenda ne mu registeringa ku annual African Canadian International Talent Exhibition mujja kubanga mubeegattako. Okay kale ewatali kumala budde Senga Margaret twogere ku nsonga nga weeri buli lunaku ekyusa envubo direction yes yenvubo kitandikira ku family y'omugenzi Tamale Mirundi kati kiyingiddemu n'abaagaliza family eyo. Nvumirira embeera yenna ebaddewo naye ng'ate era ntwala omukisa guno kugamba buli muzadde tukuze bulungi abaana era tubabuulirire bw'olaba gye nvuddewo embeera zino zonna zikuleetera ki nga gwe omuzadde enkuza y'abaana baffe okuziza otya omwana wo bw'ogaana okugunjula omwana wo okkiriza ensi emugunjule Junior tumwagala era tetumwogerera bubi naye njagala tutunuulireko muddeyo mulaba akatambi waliwo omuntu amugamba lindako okugenda sooka owulirize Junior yalaze okunyooma reasons based to his knowledge otya osanga bye bayogedde yabadde tabyagala naye abadde awo omukisa okuwuliriza ate bamugambye komawo n'alaga atambula agenda naye n'abagamba musazeewo okusalawo kifa abatakiwulidde okyegera kyegamba waliwo kiki kye baasazeewo kale baasazeewo naye walabye obukkakkamu maama wa Junior bwe yaduusizza ng'atudde mu katebe kiraga kye bali balamube nti bamunyigiriza wuliriza bali balamube ye ng'omuntu omukulu newankubadde yabadde na bingi ebyokwogera lwaki yabimize n'asooka abawulirize omuntu bulijjo bagamba Abaganda olugonvu lw'obujjogere ge maanyi gaalwo buli we lugonda lunyweza lusiba Junior okubeerawo yandibaddewo n'awuliriza buli kimu ne bakola conclusions nga tazzeemu yadde n'ekigambo nga maama we yabadde oba nga azzeemu ebigambo bibiri mbiwulidde kangende mbirowoozeeko. What do you call a conclusion? Kuba nalabye nga nze Junior yeeyogerera nti musazeewo. Isn't that a conclusion? Wuliriza nze kankubulire lujja abantu abakulu abo balaba balina ensobi nga bo naddala asenga n'abalala ababaddewo senga wa Junior alina ensobi nga ye naye ate tumunenya ng'omuzadde bino njagala tubirowoozeeko ng'abazadde tetwogera out of excitement twogere mu reality gwe wammwe oyina obutabanguko obuli ewammwe naye ne wegitwala myaka 5 oba 10 ogenda kunoonya mukaddewo ne bw'aba avudde wansi olowooza bw'anaaba avudde mu nsi abalala abaddawo nga mumaze okubreakinga chain eyo ogenda kukolagana otya nabo Junior agenda kuzaala abaana be beetaaga family jjajja senga ne bwe baba tebaliiwo abo waliwo extended family members be tuyina
waliwo ebintu ebibonyabonya abantu olw'entalo bajjajjaffe ze baali mutaata gundi takolanga nagaja nefe abaana bwe tukula nga wandiyagadde okufuna ekintu nga tokyasobola kiki kyengezaako okukola togenda kulwana na kika kyonna at the end of the day obugonvu lw'olujegere gemaanyi gwalwo ebigambo maama we yabadde areactinga junior okubeerawo n'asirika lwaki olowooza yabadde tawandisiganya bigambo n'abantu bali kubanga abarespectinga mbu bantu bamulamu be basezaala waliwo ekintu abantu kye batatunuulira nga tutunuulira incidence eno yonna senga w'omwana kituufu bye yakozeseza yabadde alina obikozesa ebigambo totujoga kaana gwe njagala mbabuulire twogere amazima tujjewo ebyokusinika amannyo n'okwebuzaabuza amazima gali nti gwe bw'abanga gwe mwannyina oba gwe wennyini nga gwazaala omwana nomumuyita nga mubeerako bye mumugamba n'abalaga abayisizaamu amaaso wandikoze otya nga gwe ssenga w'omwana bwe bagamba bw'ataba ssenga asenga si taata senga asengeka ensonga omanyi lwaki ewatali taata ssenga amala bingi nze kyenkugambye kyensoose okukola kuvumirira eyatukuta katambi kali kateeka ku mitimbagano naye ebyo byonna byabadde bisuubirwa n'ebisingaawo bwe tuba mu family meeting tulwana tuyomba naye at the end of the day kikoma muffe kakati senga kye yakoze kyabadde alina okukola ng'omuzadde I'm telling you amazima ga Katonda senga wa junior kye yakoze kye yabadde alina okukola ng'omuzadde olw'obusungu ng'alaba abaana bamutyoboola abatyoboola okutambula okugenda nga bakyayogera naye naye newankubadde kye yakoze ng'omuzadde ebigambo bye yayogedde ebimu byabadde tebikola ki byasusse byabadde tebyetaagisa ebintu by'okkolima ebintu by'okugamba kitaawo yaffe ebyamutta biki kitegeeza bintu binene nnyo olutalo olwali ku kitaawo Tamale junior Tamale senior tobiteeka ku mwana kubanga oli yakola ensobi ze nga taata ate n'omwana alina legacy ye oba olugendo lwe lwatambuliramu twogerera ku kiriwo oyagala kuzimba nju oli bunaayira oba oyagala kukuba pulaani ya nju gy'ogenda okuzimba tukiri aba Regico Construction Company Uganda Limited ekyebando emabega wa Kamwesi bakuyambe bakoga mu kukuba pulaani ez'amayumba n'okuzimba naddala enju eza bokisi eziri ku mulembe n'okutereza ezakyama n'ezitonya bakutambuliza amazzi mu nju plumbing amasannyalaze wayaringi n'ebikwata ku buzimbi njolo batukire tojja kwejjusa bakubire ku ssimu zaabwe zibaako buli kadde 0780232749 oba 0709587777 beba Regico Construction Company Uganda Limited ekyebando emabika wa Kamwezi Shopping Mall. Peter Ali Moses, marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka zino samples buli kyolaba kyonna tulina stores tukola bintu bingi n'abasinga bamanyi tukola printing and branding only naye tukola bingi tulina departments ezirimu civil engineering ezirimu installations mechanical installations n'ebirala tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers C12 era bw'otuuka ku C12 obupande waffe wonna oba obulaba mu katambi engeri wakalabyemu kuba nze Junior namwerabidde nga yeetulidde mu ntebe ye waati era nga bulijjo waagaziya amagulu musajja wattu sengawo ki ekimunyiiza twogera katambi waliwo bye batatulaze ebyabaddewo omwana ono bwayogeredde mwasazeewo dda ebya osanga ebyogereddwa emabega byabadde tayagala kuwulira osanga biri ku maama we kati wulire waliwo obutambi bwendi mukulaba kanka kabwata agamba maama ayagala kugamba ebiriwo kati wakati mu families kulwanira busika kulwanira maanyi kulaga maanyi kulwanira kaŋŋambe oba legacy y'omukulumbu families okulaga amaanyi eno n'eno y'amaanyi bitiibwa ne property byolabawo byendabawo nganze era ebyo bisuubira mu family olowooza ki ekibalwana ekisooka mu byonna amazima ga Katonda tukkirize balwanira buyinza baagala buyinza ani musika si kya busika kyokka n'emmaali so ng'ekyo kyangu nnyo lujja kitya bwe musobola okutuula nga family kyenkugambye wadde bino byonna bibeerawo Junior yeetaaga family ye
bino byonna bya social media tubiteeka wali yeetaga family etya tugenda wa administrator general tugenda kunoonya ba administrators abagenda okuddukanya estate y'omugenzi bw'aba teyaleka ddaame owulira ndowooza family erina okutuula omubi gw'otayagala John agenda kubeerawo Junior gw'otayagala agenda kubeerawo administrator mwenna abaana abayita ne mwerondamu ba administrator kakati family y'Ekyengera erina okubeera represented ne family y'Ezzana erina okubeera represented mufune ba administrator ne ku mbeera eno gy'ozannya mu social media n'abantu abakutunuulira omulamuzi anakkiriza okubeera omu ku ba administrators onfunye kye njogera omaze okulaga disrespect agenda kukkiriza kale akukkiriza naye at the end of the day weetaaga John ono gw'oli mu kutyoboola oba gwe muli mu kwewaanyisiganya ebigambo likewise ne John yeetaaga Junior mugenda kutuula okulaba distribution of property mugenda gikola mutya nze mpawo amagezi kintu kyangu nnyo Junior ne baganda bo musooke mujje ebintu bino mu mawulire muli mu kwetyoboola bwe mujja mu bintu bino mu mawulire mbagambye obugonvu bw'olugegere ge maanyi gaalo Junior tekirina kye kimuggyako kutuula na family ye ne bagamba ekitukayanya kiri bwe tukole distribution proposal mutwale maali y'erife tutwale yeeno bano batwale bwe bati buli omu afune maali ye mu mirembe mutambule mugende anti wuliriza nkukakasa nabo n'obusungu obubaddewo bugenda kutuuka mwaka gumu ebiri nga bonna buweddewo lwaki buli omu ayina kyatutte ewatali kugabana bagenda sigala nga bagenda kwetema ekibatta kiki properties owulira stories kankaka zaali mu kuleeta munnamwandu yali bulijjo omukulu yajjanjaba Owessaza ono leero bwe yagenda okujjanjaba lwaki omulwadde bwe yafudde ate musiru ani kankaka musiru soka ye kankaka omujjewo kubanga lwaki nkugamba musiru tewali yakola appointment yakufaana Katonda ekyokubiri ebyo byanyumya ebyekisiru munnamwandu olw'omukaaga yagenda n'asiiga enjala olw'okubiri omuntu bw'atalabikako bulungi kubanga nnina omulwadde Dujjo kitegero bakyegamba abantu bajja okulaba yakakasa atya mbu yali agenze mu njala ekyokusatu bino byayogera ebyekisiro mbu yaleeta father amwe sacramento mu ddiini gy'ensoba nze siri mu katoliki naye omwami wange muki ngitegeera balina sacramento ze bawa abantu abalwadde abali ku ndiri ebazibawa ate ekyokubiri nowadays aina ne statement gyali mu kkola ey'ekisiru nnyo egamba mbu wategeera otya mbu bba wagenda kufa kati kankubuulire nze guno omwezi guno oguwedde nafirwa muganda wa maama wange Mulago naye waliyo department bagiyita paracare bajja ne bakubuulira amazima nga balaba omulwadde tagenda kuwona amazima ga Katonda kiri ku record bakutuula ku level 5 Mulago bajja ne boogera naawe bw'omujjanjabi ne bagamba amazima gali bwe batyo olaba omulwadde ono abasawo bakoze buli kimu ne okusinziira ku biriwo tagenda kukola ki bakyogera era gye bali Mulago kakati osanga tumanyi kimbu oba ne maama wa Tamale mukyala wa Tamale abasawo bajja ne boogera naye ekyokubiri mu busiru bwa mu kulowooza ogamba lwaki waleka ono omukyala omuto ogenda okujjanjaba oli lwaki omukulu yaliriddawo buli gye amujjanjaba mu busiru bwa kankaka ebyo byayogera agamba bya famire ye bwatutegeza bya family baliridda mmwe ba John lwaki tebagamba omukulu maama waabwe buli jjajjanjaba leero gwabeerayo nawulidde ne John nga byogera batuula nga family ne bakkaanya maama abeere mu kukkaanya okwo mwandibadde ebyo byonna byonna temubiteekawo kubanga bibadde byammwe bya munda era mumanyi bingi kubanga n'omu ku batabani ba Tamale abadde dokita ng'amujjanjaba ekituufu akimanyi so ebintu ebimu ebyokutanishinga nze ndabawo kankaka kyajja kukola tayonoona bwonoonya azze kulaga maama wa Tamale nga y'omu ku bantu abeekobaanya okutta omuntu era nkirabye ng'akyogera okutta omugenzi Tamale senior ye yazze target gwe kyolaba nti atagetinze maama wa Tamale exactly naye nga kitwoboola nnyo kyongera na kumenya family eri abantu ababadde bagirabira mu kiti ekirala nga nze batya kubanga abantu batunula ne bagamba osanga lujja omwana ono byayogera biri bwe biti osanga lutalo lw'abajja n'abajja ani alaga amaanyi kubanga oli yatulaga omwami gwasinga okwagala osanga maama yatuma omwana amulwanira olutalo kubanga ne bw'obeera gwe lujja nga banyigiriza maama weera oyina okuvaayo all in all kankaka ali mu lutalo olw'ekisiro naye nga ekigendererwa ali mu kuba family y'Ekyengera kutyoboola maama kulaga maama y'omu ku beeko baana okola bwe bati basobole okubba ebyobugagga maama y'omu ku beeko baana nawulidde nga wane statement mbu yaleeta father mwe sacrament simanya amalaamu gatte ng'ebiruubirirwa ki
obwongo obutono it costs you a lot okuba n'amagezi amatono nkugambye ffe tujjanjaba abantu naye nowadays abasawo bajja ne batubuulira amazima era gye kiri luli baatyanga okugamba omuntu naye kati bakikola ekyokubiri njagala amanye si wa luganda lwa famire ebyo abyogeranga ani waliwo omwa famire amutuma oba ye yennyini alina lutalo lulwe lwakwonoona amannya g'abalina famire y'oli lwaki mu bakazi bonna ateekamu maama wa junior lwaki ateekawo mbu teyalina kujjanjaba muntu ng'ate John yavayo n'agamba maama twakkaanya abeere nga yajjanjaba ani taata tolaba mbu musiru oshegera kyegamba mwe mumanya mbu omuntu mubi Kankaka yazenga munnamawulire w'omugenzi abadde akola na Kankaka yekka omugenzi Tamale Senior abadde akola ne Kasuku mbadde mulaba abadde akola ne Muyanga Lutaya mbadde mulaba abadde akola ne Kwezi Robinson mbadde mulaba abadde akola ne ate mbadde ndudde n'okulaba video ze ng'ali ne Kankaka naye ate munezibaddewo nkadde nze mbadde nduddewo ati nkugambye mbadde ndudde nganze sagala kugamba balangaze naye ku bipya abadde ayinawo video oshitegera kyegamba so toyinza kwa justifyinga nga munnamawulire waki w'omugenzi kubanga bangi ababadde bakola ki n'omugenzi kyogamba nti interview ya Kankaka tegasseeko wakati mu mbeera ate yongera kwonoona bwonoonyi nakuwa ye ebiruubirirwa bye abadde ng'alabisa famire y'ekyengera mbu maama oyo gwe muwolereza y'omu ku batemu kigambibwa mbu ye bye yayogedde byendabe ku social media mbu y'omu kubeeko baana onaave mu nsi kubanga maali maama y'omu ne mutabani we Junior babadde bagenda mu bantu nga babasoloozaako ssente maama y'omu ayagala okutwala maali nga aleeta father amugatte mbu afuke wampeta abeere legal wife maama y'omu tabadde supposed kujjanjaba mulwadde maama y'omu babadde mu fight era bagenda owa Muzeyi Sali oyo muganda wa Mwami Sali mbu abatabaganya ebyo bibeerawo mu bufumbo fenna tulwana era wabeerawo ow'oluganda gye mugenda abatabagana n'ekyo tekijustifyinga lujja mbu omwami wange tumala ne tukwatagana era tutegeregana omuntu wazaalira omwana asooka n'owokubiri n'owokusatu n'owokuna tolowooza baba bakadabagana oba balabye jjojjo wano n'olwekyo ebyo ebigambo byanyumya n'agezaako n'okusiga obuso obunene nnyo nga ngamba mbu Tamale ebyamulwaza simanyanga yalaba abaana abamu abatali babe kati gwoyogeranga ani oli wakika oli wa DNA wagenda abaana mwabatwala ne mubakebeza olyoka oyogera ebyekisiru bwe bityo by the way abantu bwe tuba tuyomba mu bufumbo abamu bayomba yagala n'omwana si wange naye nga mu real sense bagenda omukebera ng'omwana wo so ekyo tuyinza okuba olumu bayomba naye nga si bwe kiri mwe baba bakebeza nga si babe omusajja ye yabeegaanako n'agamba bano abaana kubina ebyabamuzeyi baffe bwe batuyombera mu bigambo bya Kankaka nti y'omu atera kwaba abamu abaafuna omukisa okugendako mu ddwaliro mu biseera by'omugenzi ebyasembayo ne Muyanga Lutaya yagendayo era naye alina audio ez'enjawulo naye asirise yavaayo n'ayogera nga taata luŋŋamya agamba omwana wange bamuwaayira olw'okuba bamumanyi olw'okubba obuyambi kubanga yali akyali mulamu bwali buyambi si mabugo yali akyali mulamu n'avaayo najustifying n'agamba bamuyinako obujja kubanga aguze emmotoka ebyo bibeerawo mu extended family buli mukazi aba ayagala kulaba nga omwana we ya outshininga kyekiri kye nakugambye ekibatawaanya kintu eki power of legacy amaanyi supremacy ani asinga famire eno yesinga amaanyi nedda fe abasinga fe abatwala muzeeyi byakolanga nze abadde naye nze atambudde naye nsinze gwetegeera nze alina olaba pulezidenti exactly naye ng'ekyo kyangu nnyo lujja kugambye batuule nga famire babijje mu mawulire bakole distribution buli omu afune ekyalina ofuna era Junior agenda sigala mu mawulire ng'akivuga nga tata we bwali era yagenda osigaza ligase eyo kubanga nkukakasa John tabisobola ono omuwala takisobola Maria tabisobola oyo ate yayonoonye bwonoonyi kyekyanyiiziza n'okunyiiza ne muvuma kubanga ebyo ebintu by'okwogera muze ku myaka gyonna nga ndaba kitange tasulangako bweru bali abaana yabazaalira mukamwa nedda g'emazima yabazaalira mukamwa oba yajja mu mpale bwe yayagala maama Junior yaraki yatengeza amaka g'ekyengera kitegeeza yamutongeza mukyala we kati gw'otandika okyogamba mbu kitange tasulangako bweru fe babadde amanyi ng'abaana nga tutwalanga ekyateeka tukweka oba abadde abakweka bukwesi nga mu muswazi wuuyo yaddibira ku lujja ali ku lujja kati oŋŋamba oti emyaka egyo kyali wakitaawo ne nnyoko obusungu nga bungi nedda bye yayogedde yennyini kubanga ye kazaala bulwa
senga teyatadde video ezo family zino ndujja n'ewamwe temuli bulungi n'ewaffe mbate ewaffe kirina waasi nnyo properties families buli mugenzi bwafa ng'alese ebyobugagga ebyo bogenda bisuubira mu bakyala ab'enjawulo ojja kulaba abakyala naddala abo abakulu by the way nga boolaba ekiri owatambale kyekiri mu family zonna abo abakyala abakulu bagezaako okwagala okuuninga mbu omuze yakola n'omugenzi emaali yonna yange nkugambye ekiri emabega w'ekyo ekintu kulwanira buyinza. Olwaleero nina byempulidde nti Tamale Junior mbu atwala kankaka mu kooti. Mutuufu era muwagira. Ekintu ky'okusibako okutta omuntu olujja kiveeko. Kinene nnyo. Ekyo kinene nnyo. Kiwulika kya mmanso gamba nti mu nsi yonna. Maama we yayatta taatawo. Siwe statement siwe yabadde. Yagambye. Nze bye nalabye byonna. Yagambye. Oyo omukyala. Ayinza okuba nga y'omu ku baaleetera n'omusajja okufa era ye yamuleetera okufa yamupressurizing ng'ayagala ebintu yamuteekako era Tamale yanyiiga nnyo omugenzi ng'alabye ono aleese father n'amugoba n'amuwemula ebintu ebyo omukyala ono okuzaala abaana ebbali pressure mbu yamulinnya nnyo ojjukira statements yayogedde mbu omukyala maama wa Junior yazaala abaana ebbali omusajja bwe yakitegeera mu musajja mu mukwano gw'omusajja kubanga Tamale siniya yabeeranga mirimu gya president siwe yagambye so mucho kitegeza nafuna stress ne pressure nafa nenga tujjukira omugenzi nganzo okusinzira byabadde ayogera nga gamba ba mafia bamulwanisa bangi so Tamale akola atya era naye yennyini agamba nga State House agibanja omuntu bulijjo ebintu bingi ebirinza ekyo sagala kigendamo naye nga Tamale kutwala kankaka mu kooti mutuufu ekintu ky'okugamba omuntu mbu oli yatta omuntu kinene ebyo byonna biri wano tubyogera naye ekinene nnyo gwe wawulidde famire eri eyekyengera eyogera eyeza neyogera walabyemu aspect eno gye bagamba mbu maama alabika yeyasse kankaka ani amuli emabega okwogera ebintu ebyo oba famire yeza naye musindika byogere tewali byayogeddenga oba ekyo nkyogera just allegation oba yayogeddenga kankaka anti kati leka bamuvunaani ayogera abimutuma yaliyo yali ayogere na bino omanyi kyekitegeeza gwe okujja okwogera mu bantu bonna ng'omukyala yayenda kyaleetera omusajja ensi gwe badde eyagala ennyo okufuna pressure kubanga ayinamu abaana abatali babe omanyi eyo statement bweri kiki kye bagezaako provinga bwekitunuulira toni bagezaako okulaga abantu mbu ne mu distribution of property tuddeyo eri kiri kye nagambye emaali distribution of property n'abaana bano bwe mwagala tugwe sina ba muzeeyi mulimu abatali babe kwegamba DNA esomewo wetugenda tugende mu DNA ate bo bayina n'ennono obuwangwa kyekiri kyegambye togenda kwewala family kobanyiikire nnyo olwaleero na luli social media genda kubuupuka n'ekuwage naye amazima ga Katonda lujja ogenda kwetaaga omuntu oli ng'ensi teriiwo gy'ayina okukolera ku mwana w'omukolo bagamba sekkono tawanyisiganya ekyo aga Katonda mugulu kyo kikkirize Junior Tamale Junior ajja kuva mu nsi naye wanaaba azadde abaana nga yeekutudde ku famire eno naawoza mbuze ekoze ekika ekyawe kirungi nnyo naye era olina ky'ogenda okwetaaga mu musaayi gweno abaana bo kye bajja okwetaaga nga gwe oyinza oba tokyetaaga olowooza lwaki abantu tulina ab'olunyiriri anti ogenda kukola ekijja ekikyo naye bw'onookola ekijja ekikyo n'emisoso egy'ewammwe gyonna onoogyekolera okugeza ogenda kwesumukira abaana bo gwe bw'onoova ontegera kyengezaako okugamba okusumika ngamba mu nnyimbe ontegedde kyeggamba abakiraba bakitegedde waliwo ennono abaganda ze bakola mu by'omuntu bw'ava mu nsi anti okoze ekika ekikyo abantu baabya olumbe mukwali olumbe balutambuza mu nnono kati kika kiri okyejjeeko ogenda lutambuza oti